ngayendi gula enume yechigo nga bagamba nti yabadde mu lugendo ngeita mu kuva Goma egenda kutakate erya Rwanda kati ye Rwanda ngegamba nti aa toyinza kusubuka wamwe kuva wamwe Goma nojja egisanyi eno mu Rwanda kutaka lyaffe nga tomaze kusaba lukusa era nabwe kityo twadde tulina okwetaasa okukakananga ennyonyi bagikubye ko ngegamba nti kino kikakasa ddala okulaga nti Rwanda ebadde bulijjo yetaba mu nteekateeka ez'okulumba ggwanga erya Congo naddala mu kuvujjirira abalwanyi bali oba abayekera ba M23 era nabwe kityo nti kino kabadde kabonero akalagira ddala nti nno tuli mu mbiranye ey'amaanyi gyebuvuddeko Rwanda yalangirira tegenda kuddamu kukkiriza muntu yenna anonya obudamu kuva mu ggwanga lya Congo kugenda mu ggwanga erya Rwanda kumanga babadde bakikola ebbanga lyonna nga bayamba abantu abava mu ggwanga erya Congo okugenda mu ggwanga erya Rwanda naye kati ekyavuddemu by'ebigambo Congo byezeeyogerera Rwanda si wanowoka mu Afrika nene mawanga agebweru ngeraga nti Congo oboli awo emirembe gyayo gitabangulwa ggwanga lya Rwanda kakati Congo egamba tugenda kwenyweza ate byandi tubuguma wakati waffe neggwanga erya Rwanda oluvannyuma lw'okuba nti bakubye nyinyi yaffe eyabadde eri mu bwengula ngate bo bagamba bakongo yatera na kutuuka wadde mu ggwanga liri erya Rwanda yo Rwanda egamba nti babadde baligisanyi mu ttaka lyaffe ngate bakkirizibwa kubanga batuukayo olw'embeera embiranye eri ku ggwanga eryo era beifaananyi ebyo nga bikulaga bagezaako nga basobola okulaba nti bazikiza ennyonyi eyo kubanga yadde amaze okukwata omuliro Katonda bayambe buyambi n'abanga basobola okukkirira wansi naye era yayino nese bitagambika kakati ya yembera yeriwo wakati we gwange lya Rwanda sisubira nti baba kulembeza obanyiza nokwebuuza kubanga kati bituuse nokuba nyonye ya maje yegwanga lya Congo nga bagigamba nti wabadde oli mutaka lya fe lya Rwanda nga atete tukuwadde lukusa nomulundi nogumu ebyo no nga bichagena maso katono nnyo njagala kuwako n'ensonga ezili mu gwanga lya Ukraine Ukraine embera nayo sinyangu nyo.